Stars abana wede bakwita ku Facebook tusokubera mzee wakati nchagala nnyo nate sina abaana abenkana gwe n'okusinga lwaki tebampita daddy. Oh, Daddy, thank you so much. Daddy temupitanga birala. Tukitenga daddy. Nga Karo Nantongo bwe yakoze. Bonna bangi. Abala bagamba kale tugenderawo. Karo Nantongo, of all artists, lwaki yego wakola abala tebajjanko ne bakutukirira nga bagala kola. Karo Nantongo muyimbi mulungi for that matter. Oh. Again, Karo Nantongo zina lisimumanyi. She's a new talent. It's okay. Yes, omuntu yantomera oba kuyita okutomera yantu lulimi lwa leero. Omuntu yajja gyendi yali mukwano gwange ate yaliko manager wange and is good, generally good. Keti nengamba ati Keti esobola mutenguwa oba sazeewo nti muyimbi mulungi amaze okumanya nti kirungi netukola naye Nantongo nemukola yakola atya mulungi nnyo muzibu bulungi nnyo tuwemu akapera akakayimba ka Nantongo aliwo omwana jangu oyimbe version ya Nantongo tandika jangu oyimbe Nantongo wano bakuwaana taata wange mulungi ne wona bandute badde noonya birungi so si bingi sisiringi wawula omuntu anampesa kitiibwa mu bantu ntudde omuntu buli kimu kuye kindabikira bulungi sigamba nti ali perfecti naye ali disenti dadi nteesa omwana ono mufude uwo ddala bwobanga osiimye era nga bwogambye yanja ensonga songa yalavu dadi natunga mwana okay, that is the song. Okay, Keka Kayimba, latest song, Kabuye Ssembogga. Daddy Kalimu, ne Karo Nantongo, obadde tomumanyi golaba mu kayimba ako. Here is the gentleman, Daddy Kabuye Ssembogga. Thank you so much. Kayimba akalala, mwaita mu process ky'okuwa Bruno K okuddamu version. Tulaba nnyo embirigo abayimbi abalina music omukadde abayimbi abakulu nga bayomba n'abato okudda mu nnyimba zaabwe. Bruno K yajja n'andaba mu muntu. Nanti kyagaddewo nti of course. Ono omukyalo omulala bamuyita Grace Nakimera. Yeah. Ye yafa oba yaliwo? Wali. Nakimera waliwo oli. I'm sorry. Yeah, it's okay. It's okay. Oli Karo. Karo Nakimera. Karo Nantongo, Karo Nakimera. Grace Nakimera yo. Grace Nakimera yayimba Onyamba nga Mukama. N'aluddamu n'amukkiriza ayimba oluyimba. Kuba naye muyimbi mulungi. Tojje wange nga tomanyi kuyimba no. Banne bababuulidde. It is talent. Naye mbadde nsaaga of course. Yeah, it is okay. It is tomanyi kuyigiriza. Kakati omulembe gwaffe guno. Waliwo akayimba koyimbye obufumbo ye mwana mbadde nsaba era abaana bakasaba okaddire mukagende message eri gye bagenda abataagala kuzaala ebatuukemu bulungi nnyo dadi abawadde message obufumbo ye mwana muzaalire ku basajja dadi no mbawadde message naye mami yo yafadda yagende wa muzeeyi genda kuyimba obufumbo yo mukyala Jeni Kayanja oba yankubira atayo Daddy nayo okikoze. Yampulirira nga nyimbe nyimba ze. Tewali buzibu. Tuwemu obufumbo ye mwana. Just Oh Mariana, message yange yantukako ebbaluwa gye wampandikira webale musi. I think so. Ebbaluwa gye wampandikira ebale kuno obufumbo ye mwana kamuzalire nango wange ne bali banga nkyaye abasigala libagamba obufumbo ye mwana kamuzalire nango wange ne bali banga nkyaye abasigala libagamba ano
kamuzanire nango wange ne walibanga nchaye abasigala libagamaze bano be baana majene kayanja olabye gwe mukono gogendireka ekirabo ekyo kyentegese nebe muzinde ennyumba kino kirabo kya mwana agamba olwomugulire pikipiki tayagala obufumbo ye mwana kamuzanire nango wange ne walibanga nchaye abalisigala libagamba obufumbo ye mwana kamuzanire nango wange ne walibanga nchaye abalisigala libagamba era kasimaniriza so yanziza nnyo ddali olinawo bu break it down soko sikemu tulabe waliwo obokuba bujja bakuba endongo mukube mukuba katono mukube